Terevu neera tusinziiridde ku mukutu ogwa Point Media UG ogezaako okulaba nga tutuusaako ensonga nga bwe zitambula mu kisaawe ky'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda. Nkubuuzaako era nkulamusa ate mu kiseera kye kimu nnyaniriza oyo asobodde okuba ng'atweyungako ate era ne neebaza n'okwebaza oyo yenna yenna asobodde okutambula naffe ebbanga lino lyonna lyonna lye tuzze nga tukuweerereza. Ggwe yakatweyungako ky'olina okukola kyokka kyokka subscribe nga teekako notification bell ffe tubeere nga tukuwa updates ku nsonga zonna zonna awamu ne analysis ku biki ebitambula mu kisaawe eky'ebyobufuzi wano mu ggwanga lyattu erya Uganda. Olunaku olwaleero lwa Sunday, ennaku z'omwezi 21 tuli mu mwezi ogw'omwenda nagwo bwe gutyo tugubuzaako wiiki ng'emu tubeere nga tugukuba oluku mu mutwe. Omwaka gwo gwa 2025 wabula nga mu mwaka guno ojjukira nti nno tuli mu kweteekerateekera akalulu k'omwaka gwa 2026. Wiiki eno we tunaagiyingirira eddako ku lunaku olwokubiri tujja kuba tetugenda mu baani abo abanaasobola okunominatingibwa ku bwa pulezidenti bw'eggwanga erya Uganda newankubadde Electoral Commission weekend ewedde era esembe oba mu nnaku ezisembyeyo emabega evuddeyo okutegeeza nti abantu abawererako ddala omuli ekibiina ekya Honorable Mubarak Munyagwa ekya Common Man's Party nga kw'otadde n'ekya Alliance for National Transformation awamu National Unity Platform, Electoral Commission yategeezezza nti okunominatingibwa kwa bano kwabadde mu mbeera ey'akatyabaga oluvannyuma lw'okuba nga signatures zaabwe zaabadde teziwera era nga tezitegeerekeka bulungi. Wabula ng'oggyeko ekyo waliwo n'ebibiina ebirala ebivuddeyo okulangira nti tebigenda kusimbawo presidential candidate. Ekimu ku byo y'omukulu Mathias Mpuuga ekya Democratic Front newankubadde bangi nnyo baabadde basuubira nti oboolyawo kye kiseera kakati abeere nga alinnyisa eddaala okuva ku bubaka obwa Parliament abeere ng'agenda ku ky'obukulembeze bw'eggwanga erya Uganda oluvannyuma lw'okuba nga ne ye kennyini mu myaka oba mu myezi egisembyeyo emabega wano eno abadde nga avaayo okwegulumiza nga walina obusobozi bulungi nnyo okubeera nga presidential material. Wabula DF bavudde ne bategeeza nti si bwe kityo kigenda okubeera era mu maaso awo tujja kuba tutunulamu mu nsonga omukulu Michael Mabike ze yasobodde okuba nga ategeeza eggwanga mu kiseera kye kimu. Era mu wiiki eno yennyini nnyini twalabyeko aba People's Front for Freedom nga balangirira nti tebajja kusimbawo presidential candidate wabula bali mu kwogerezaganya wakati w'ekibiina kya NUP awamu ne Alliance for National Transformation ekikulemberwamu Jero Mugisha Muntu okulaba ani gwe banaayimirira emabega okuwagira. Ezo ensonga nazo zikyali mu kwogerezeganyizibwako mu kiseera kye kimu. Era mu wiiki eno twalabye n'aba Democratic Party abakulemberwamu President General waabwe omukulu Norbert Mao nabo nga balangirira nti tebagenda kusimbawo presidential candidate era ensonga ne basobola okuzituwa bulungi nnyo. Olunaku olw'ejjo twasobodde okuba nga tukolera akatambi ako era osobola okukanoonyako okwetegereza n'okwegendereza lwaki aba DP Democratic Party oluvannyuma lw'emyaka gyonna gye babaddewo mu byobufuzi by'eggwanga erya Uganda ku mulundi guno bakoze ebyafaayo era tebagenda kwesimbawo ku kya bukulembeze bwa ggwanga erya Uganda. Wabula mu katambi kano tugenda kuba okusingira ddala tuteeka essira mu biki aba Democratic Front bye baavuddeyo okwogera olunaku olw'ejjo omwo nno nga mwe muli n'okwanikula omukulu Norbert Mao oluvannyuma lw'okuba nga ku ntandikwa ya wiiki eno mu press conference Norbert Mao gye yakola eya DP yavaayo n'alangirira ng'agamba nti mu byobufuzi by'eggwanga erya Uganda naddala ku ludda oluvuganya gavumenti lulimu ebiwayi bibiri. Ekiwayi ekikolagana ne General Yoweri Kaguta Museveni era nga ye Norbert Mao agamba nti awo bagenda kubeera n'ebitundu 80 ku buli 100 ku buwagizi bw'Abannayuganda mu kalulu akajja nga kw'otadde n'ekiwayi eky'oludda oluvuganya gavumenti ekyokubiri abo abatakkiririziganya mu kwogerezeganya awamu n'okuteesaganya. Omwo nno mwe muli PFF, Alliance for National Transformation awamu ne NUP ekikulemberwamu Kyagulanyi. Wabula ekintu ekitaabuuka amatu g'Abannayuganda kwe kwogera ku mukulu Mathias Mpuuga olw'ensonga nti Norbert Mao mu katambi ke tugenda okulaba mu maaso awo yavaayo n'alumiriza Mathias Mpuuga awamu ne DF okuba nga be bamu ku abo abali ku ludda olwa General Yoweri Kaguta Museveni. Wabula njagala kutegeeza okusinziira ku bigambo ebyafulumye mu kamwa k'omukulu Mathias Mpuuga ow'ekitiibwa olunaku olw'ejjo ono yavuddeyo ne yeegaana mu lujjudde ebigambo bya Norbert Mao era n'ategeeza n'okutegeeza nti bo nga aba DF tebamulowooza nako n'akamu n'ak'eddagala. Kakati gwampuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG ensonga eyo gye tugenda okuba nga tukuba mu ttooki. Tulina bulungi nnyo akatambi k'omukulu Mathias Mpuuga
ng'agenda maaso okuba nga agezaako okunnyonnyola embeera ye nga bw'agiraba. Takomaawo, alina ne baagezaako okulumba mu ngeri emu oba endala, era alina abo baagezaako okulaba nti ate akubamu ebituli, era nga bulijjo Omukulu Mathias Mpuuga yetera okuba nga tumulaba. Kakati katugendeko mu bulango bwa bakama baffe katono nnyo. Bwe tukomawo tugenda kuba tugenderawo mu katambi ka Mathias Mpuuga ng'annyonnyola ensonga era ng'ataputa ye ng'ebyobufuzi bw'abiraba wano mu ggwanga erya Uganda. Aba Fleming Streams bano ba software developing company abakola era abakwasaganya ensonga zonna ezikwatagana oba ezeekuusa ku software developing awamu ne software systems. Batuukire bajja kuba bakolako mu nkola ey'ekikugu batuuseeko services ezituukana n'omutindo ate ku bbeeyi esaanidde. Namba k'ogenda okubasanga eri nooti 7 nooti 6 4 5 nooti. Email eri flemingstreams@gmail.com. baweerezeko obubaka bakoleko, tojja kwejjusa era nkakasa nti ojja kuba ofuna ekyo ekisingayo. Kakati katugenderawo butereevu mu nsonga z'Omukulu Mathias Mpuuga ate oluvannyuma tugenda kuba tukomawo okulaba biki Norbert Mao bye yamulumiriza ate n'oluvannyuma ne post ya Robert Kyagulanyi Ssentamu yali eraga nti kakati buli omu yenna akolagana ne General Museveni asobodde okuba nga ategeerekeka. If people were like money, would have put them on a light, a blue light, to determine which one is fake and which one is not fake. Unfortunately, people are not like pieces of paper. You can put on a light to determine whether they are fake or not fake. I'm using that analogy to describe some of the events of the last couple of days, and some of them were involving the president of the Democratic Party, the man who grew ahead of us, and unfortunately he thought people have a lot of time for him. But I want to assure him, those who speak to him, that in him he's doing a lot badly, but unfortunately he's doing it perfectly. You're not doing a bad thing perfectly. The jury is out for him and his ilk. But I want to assure him that at the DF, we don't even think about him. So he's well advised to concentrate, like the Honorable Kasonga advised him on his very, very difficult marriage he's going through. If you asked, if we could put a question and ask the difference between animals and humans, any one of you at random, the quicker answer would be that animals walk on fours, that humans walk on twos. That would be the easier answer. Also, but the big difference is that animals will never allow the dumbest to lead them. But for some reason, humans allow the dumbest in their midst to be their leaders. In the animal world, only the smartest and brave and intelligent can lead. How do we allow ourselves to be led by the dumbest in our midst? We are the creature with the better brain, or with the least imagination. Which is why we burn candles looking around for men and women of valor to go and offer leadership in our communities. And we end up with some kind of humans you all know, I don't have to mention names, that have beset back our effort to get this country on track. The DF should not cry of infancy. Infancy should not be a limiting factor for our progression. Kati ky'olina okutegeera ggwe ali ku mukutu ogwa Print Media UG ky'ekyokuba nga enkolagana wakati wa Mathias Mpuuga awamu ne Minisita Norbert Mao si y'ebadde ennungi naddala emyaka
nga 5-6 egisembyeyo emabega. Mathias Mpuuga y'omu ku abo abaatambulira mu ranks ez'ekibiina ekya Democratic Party era okuviira ddala ng'akyali muvubuka yasobola okwegatta mu byobufuzi ku mitendera emito ddala era egya wansiko egy'abavubuka aba DP, wabula oluvannyuma n'asobola okufuuka omukundiivu era bw'atyo n'afuna obumanyirivu obumala okuba nga y'omu ku mpagi luwaga ezaali mu kibiina ekya DP. Kakati mu mwaka gwa 2020 Mathias Mpuuga nga kw'otadde ne bannakibiina kya DP abaawererako ddala baafuna obutakkaanya ne President General ow'ekibiina kya DP omukulu Norbert Mao era bwe batyo ne baviira ekibiina kino ekya DP bangi ku bo ne beegatta ku kibiina ekya National Unity Platform ate abalala ne bagenda mu makubo agaabwe. Kakati Mathias Mpuuga ne yali ali mu kibiina ekya NUP era tewaaliwo nkolagana nnungi nnyo ne wakati we ne omukulu Norbert Mao era ne gye buvuddeko twalabyeko nga abakulu bano bombiriri bagezaako okuleeta kye bayita electoral awamu ne constitutional reforms ze balowooza nti ze zijja okuyambako okukakasa amazima n'obwenkanya mu kalulu k'omwaka gwa 2026 wabula ate bombiriri ne batandika okwesindikira ebisongovu. Myezi mitono nnyo emabegakaawo twasobola okuba nga tukola akatambi ako okunnyonnyola ensonga ez'abakulu bano eno zaali ki ze baali beesojjezaako, wabula ekyo kirabika okuba nga kiri mu kugenda mu maaso olw'ensonga nti Norbert Mao mu katambi ke tugenda okulaba mu seconds ntono nnyo yayogedde erinnya lya Mathias Mpuuga ng'omu ku abo abeeteefuteefu era abatambula eyo mu nzigi enzigale nga boogerezeganya ne General Yoweri Kaguta Museveni. Mathias Mpuuga nga tulabye mu katambi ako avuddeyo ebyo okubyegaana. Katusooke tulabe aka Norbert Mao biki bye yavuddeyo okwogera, mannya ki ge yayogeddeko na nsonga ki mwe yayogeredde amannya ago. Ekintu nga bwe nkutegeezezzaako mu ntandikwa, bannayuganda bangi nnyo kye bakkiriza olw'ensonga nti tebaakifunyeemu buzibu yadde okukigaana. In Uganda, there are now two political blocks. There is one block has NRM, has DP, that group has UPC, that group has FDC, that group has DF. You can call it a group of 5. I am the one telling you. That is a big block, and it is the biggest block. You'll have President Museveni, you'll have Norbert Mao, you'll have Mpuuga seated there, you'll have Nandala Mafabi, you'll have Jimmy Akena, probably you'll have Bidandi Sali's group, it will probably have Asuman Basalirwa. You will also have MK and his group also there. Forget about the Bubadi. In the Bubadi, people talk on TV, but now me, I'm telling you that that's a group of 5. Now, the other group that does not believe in cooperation, we call them regime change fundamentalists. We call them the Agende group. That group is very poisonous. They have Busagwa. And there's need to remove the poison from their politics. Because the poison in their politics means they cannot be trusted with power. Power is not for everyone. That's why I said the transition will not be based on elections. These things are already happening in the rooms which matter. And those rooms are not your TV studios. Those TV studios are just like loudspeakers. The loudspeaker does not speak itself. It is the microphone which matters. The elections are going to be peaceful. There will be no processions. There will be no people, a galley. There will be no galley. You will announce where your rally is, and you drive there straight. If the people are there, they will listen to you, and then they go home. Then on election day, people will vote. This is going to be the quietest election you have ever seen in the world. It is going to be so quiet. And those who don't want it to be quiet will be made quiet. Saawa zino wano mu byobufuzi by'eggwanga erya Uganda tukimanyi bulungi nnyo nti kirabwa ng'ekivve okwogerezeganya oba okulagana ne General Yoweri Kaguta Museveni. In any case,
tekirabwanga kukolagana ne General Museveni wabula okukozesebwa oba okukolera General Yoweri Kaguta Museveni. Kakati saawa zino we tuli oluvannyuma lw'omwaka gwa 2022 Norbert Mao okubanga yakola cooperation agreement wakati wa DP ne NRM tekyaliyo bamuyita Nsolima wabula bakimanyi bulungi nnyo nti akolagana oba akolera oba akozesebwa General Yoweri Kaguta Museveni mu ngeri yonna gy'oyinza okuba nga okirabamu na butya ggwe bw'osengeka ebyobufuzi wano mu ggwanga erya Uganda. Naye ate waliwo abo okumala ebbanga era nga Norbert Mao abazze nga basongwamu olunwe osinziira ku ebyo bye bazze nga bakola, engeri gye bakolamu ensonga zaabwe na butya gye bazze nga batambuzaamu ebyobufuzi byabwe mu ggwanga erya Uganda, era nga kiteeberezebwa mbu bandibanga nabo mu ngeri emu oba endala bakolagana ne General Museveni. Kakati agamu ku mannya agalabiseeko mu ŋŋambo ezo, wuliriza bulungi, agamu ku mannya agalabiseeko mu ŋŋambo ezo ly'ery'omukulu ow'ekitiibwa Mathias Mpuuga, era nga ne kaweefube eyabaddewo ow'okuba nga bamugoba mu kibiina ekya National Unity Platform oba nga ajabulira ekibiina ekya National Unity Platform bategeezezza nti oba oliawo y'omu ku abo abazze nga bakolagana ne General Museveni oba gavumenti eno, kyekyo lwaki yeesasula n'okwesasula akasiimo. Kakati Norbert Mao okuvaayo n'ayogera erinnya lya Mathias Mpuuga ng'omu ku abo abali mu nzigi enzigale abali mu kwogerezeganya transition ey'okuteeseganya ne Mwami Museveni ey'obuyinza, Bannayuganda tebaasanze buzibu mu nsonga ey'okukikkiriza, era twalabyeko ku mikutu emitimbagano mu nnaku zinene eziyiseeko emabega nga Mathias Mpuuga ne DF tebannavaayo kwegaana byayogeddwa Norbert Mao, nga bangi nnyo bategeeza nti kaakati bulijjo kino kibadde kimanyiddwa wabula kyasobodde okuba nga kikakasibwa mu butongole. Emu ku posts ezasobodde okuba nga zikola amawulire ye yabadde ey'omukulembeze ow'ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu, nga muneeno mweyogeredde ng'agamba nti kaakati abo abakolagana ne General Museveni ekirungi tubamanyi on record, baayogeddwako mu lwatu era kaakati bamanyikiddwa. Era obubaka buno Kyagulanyi naye yabadde avaayo nga ali mu kukomerera oba okwanikula Norbert Mao ku nsonga ennyingi ennyo ze yasobola okuba ng'ayogerako nga zirabika okuba nga ate zongera kuteekerawo ddala buzibu eri abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti era abagezaako okuwakanya gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni. Kyagulanyi yawandiika ng'agamba nti Museveni's stooge Norbert Mao famously said that when Museveni appoints you to his cabinet, he drives you like a wheelbarrow. In his case, he has gone beyond being driven around like a wheelbarrow and turned himself into a despot's loudest henchman. Forgetting the lessons of history, he is here. Here he is, making illegal criminal pronouncements. Thankfully, he also reveals the others he is working with to undermine the democratic will of the people of Uganda, thereby putting them on record. Wano wulirizawo bulungi nnyo. Kyagulanyi agamba nti newankubadde Norbert Mao ali mu kuyigisa olugaayo mu bulungi bw'Abannayuganda ne mu ssemateeka n'ebyo ebimenya amateeka, wabula ekirungi ayogedde baani baali mu kukolagana nabo era n'abateeka ku record, abo abali mu kufiidinga ku bulumi awamu n'omusaayi gw'Abannayuganda. Wabula Kyagulanyi n'akomekkereza ng'agamba nti ye kyamanyi nga Katonda ono akyaliwo, Bannayuganda mu byonna byonna nga biwedde be bajja okuwangula. Kakati amannya ago agaayogeddwako mwe muli n'ery'omukulu Mathias Mpuuga. Kyagulanyi omu ku abo be yategeezezza nti baateekeddwa ku record nga bwe bakolagana ne General Museveni. Kino eno nno kizze nga kimulumirizibwako ne bakulembeze ab'ekibiina kya NUP abagundiivu kuli abantu nga Alex Walesa Mufumbiro, tulabyeko ne Kyagulanyi kennyini nnyini nga akikoonako newankubadde tavudde nga kukyogerako directly, naddala oluvannyuma lw'emisango egyo gye twalaba egyateekebwa ku babodegaadi ba Kyagulanyi abaagambibwa okuba mbu babba esweta awamu n'obusimu okuva ku bantu we baali ku maziika wali eri e Masaka mu mwaka oguwedde ogwa 2024, era nga bategeeza nti Mathias Mpuuga yali mu kwekobaana
n'ab'amagye okuba nga batulugunya ab'ekibiina ekya National Unity Platform. Kakati neeno byogeddwa okumala ebbanga okuvaayo kwa Norbert Mao okubyogera mu ngeri eyo ate kyalabise nga okuteekamu stamp, wabula Mathias Mpuuga avuddeyo okubyegaana. Kakati Mpuuga mu katambi ke teyakomyawo, wabula era nga bwe tumulabye nga azaayogera oba oliawo nga eyo endowooza ye, abamu bayinza okukiyita olugezigezi, abamu bayinza okukiyita olw'emmanyo, wabula Mathias Mpuuga agamba nti bwe kituuka wakati w'ebisolo n'abantu, oli asobola okugamba nti enjawulo y'ey'okuba nga abantu batambulira ku magulu 2 wabula ebisolo ne bitambulira ku magulu 4. Kyokka ate Mathias Mpuuga agamba nti mu bisolo ebyo newankubadde byo birabika ng'ebitalina bwongo gutegeera nnyo kutuukagana nabw'abantu, naye ate bwe kituuka ku bukulembeze bw'ebisolo birondamu oyo omugezi, omuvumu, omumalirivu era oyo asaanidde. Kyokka ate wano mu bantu Mathias Mpuuga agamba nti oyo asembayo obusiru ate bannayuganda gwe bakkiriza okuba nga abakulemberamu. Kakati amasasi ago gasobola okuba nga goolekera eri omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform gwe tuzze nga tulaba Mathias Mpuuga atyoboola mu ngeri ez'enjawulo, okubeera omunnyi w'enjaga, okubeera atali muyigirivu bulungi, okubeera omuntu atamanyi ki kyakkola naddi lwa kukikola, awamu n'ebirala byazze ng'ayogera. Oba sinakindi ng'obubaka obwo abuweereza Norbert Mao eyalabise okuba nga yamuwaayiriza awamu n'ekibiina kye ekya Democratic Front okuba nga bakolagana ne General Yoweri Kaguta Museveni awamu ne gavumenti ye. Mpuuga agamba nti bo nga ba DF newankubadde bato, kibiina kyakatondebwawo, bagenda kuba baprogressinga, bagenda kuba bagenda mu maaso era ensonga bajja kuba bazikwasaganya bulungi nnyo nnyini ddala. Kakati nno ebyo bye byasobodde okuba nga biva ew'omukulu Mathias Mpuuga. Norbert Mao kikuleetera okwebuuza oba biki bye yagezezzaako okwogera, namannya ki ge yayogedde, yagoogedde mu ngeri ey'okuba nga alina baagendako nabo wansi mu kinnya, ensonga zimutabuseeko oba takyamanyi kyakkola, olw'ensonga nti tuzze nga tulaba mu lujjudde naddala okuva mu mwaka gwa 2022 General Museveni abadde nga akolagana n'ekibiina kino ekya DP ekikulemberwamu Norbert Mao, era Norbert Mao abadde nga ayogerezeganya kuva mu byobufuzi eby'okutomeegera n'emitwe wabula okuba nga ate bateeseganya buteeseganya. Kakati kutabamiruka eyabaddewo owa Interparty Organization for Dialogue, ekisinde ekyo oba ekibiina ekya IPOD, twalabye abakulembeze ab'enjawulo okuva mu bibiina ku ludda oluvuganya gavumenti nga bagenda wali eri ekkolero ku Ceremonial Grounds Ttabamiruka oyo we yabadde, era abo nga ge gamu ku mannya Norbert Mao ge yayogedde, naye ate Mathias Mpuuga teyabaddeyo olw'ensonga nti ekibiina kye okusinziira nti nno tekirina babaka mu palamenti ate kyo tekiri mu mukago guno ogwa IPOD. Kakati oba oliawo bwe tunaamalira akalulu k'omwaka gwa 2026 tujja kuba tutegeera ekiriwa kyekiriwa. Singa Mathias Mpuuga ne Democratic Front banaafunayo abaka mu palamenti banakkiriza okubeera ku mukago guno ogwa IPOD oba nedda, kubanga jjukira ye Mathias Mpuuga awamu ne banne nga bakyali mu Democratic Alliance ekyali ekisinde obusinde nga tebannaba kwanjula kibiina kya Democratic Front, baavaayo ne bategeeza nti bo beeteefuteefu okwogerezeganya na buli muntu yenna ne baba nga tebakkiriziganya naye, wabula ng'omuntu oyo balina ebiruubirirwa bye bimu ku nsonga ezimu bajja kuba boogerezeganya naye, era n'ategeeza n'okutegeeza nti abantu abo kababeere ba NRM oba omuntu oyo kabeere General Yoweri Kaguta Museveni. Tukyalinda bulinzi okulaba wano mu ggwanga erya Uganda ebyobufuzi ebiseera ebisinga naddala bannabyabufuzi batera okwekyusakyusa ate ne baddayo ne ku bigambo bo bennyini nnyini bye baba bavuddeyo okwogera. Ensonga bwe zityo bwe zitambula wano tetugenda kusukkawo. Mwebale nnyo, mwebaledde abasobodde okuba nga mutambulira naffe ku mukutu ogwa Point Media UG. Wiiki tutandika mpya olunaku olw'enkya era nga tubuzaayo wiiki ng'emu, omwezi guno ate nagwo tubeere nga tugukuba olukumutwe. Wabula saagala weerabire nti ku lunaku olwokubiri wiiki eno yennyini nnyini tujja kuba tulaba presidential nominations, newankubadde waliwo abo ab'ebibiina ebimu
abakyalinamu obuzibuzibu. Ekibiina ekya National Unity Platform ekikulemberwamu Robert Kyagulanyi Ssentamu olunaku olw'ejjo twalabye Ssaabawandiisi waabwe David Lewis Rubongoya nga akulemberamu okukuŋŋaanya emikono Electoral Commission gye yabadde egamba nti gye gibulako, naye nkubadde bo ab'ekibiina kya NUP babadde bategeeza nti emikono gyabwe tegyalina buzibu yadde gyatuukirira emitindo egyo egyetaagisa ate ne gisukkanamu, naye ate era basobodde okuŋŋaanya emikono ebirala. Tukyalindiira okulaba oba ddala bano banaaba bakilyaringibwa okunominatingibwa. Ne General Mugisha Muntu era naye bw'atyo n'abeera nga ensonga naye tezituukirira. Abantu bokka abategeerekeseeko nti emikono gyabwe gituukirira kwe kuli chairman w'ekibiina kya NRM General Museveni awamu ne president w'ekibiina kya Alliance for National awamu ne president w'ekibiina oba flag bearer w'ekibiina kya FDC omukulu Nandala Mafaabi. Kambaagalize olunaku olulungi, weekend ennungi okutwaliza awamu, mubeere bulungi era mweraba.